Lelo tugenda kusoma ku ddagala lye bayita katazamite kuba ddagala nnyo nga gye nkomeza. Muganda wange omusoga aliyita omusaasira era w'ogenda ate mu bakikuyu oba mu Baswayiri muganda wange ne baliyita mitizili. Muganda wange ate w'ogenda mu Bungereza oba mu Bazungu muganda wange baliyita Bradylian Microtha. Muganda wange ddagala nnyo nga gye nkomeza. Ate wano mu Buganda ne baliyita katazamiti. Abasinga ne baliyita kasangati. Era oyinza okwewuunya olina gamba njagala eddagala lye bayita kasangati n'ogamba ye ekyo kitundu nedda waliwo eddagala lye bayita katazamiti. Muganda wange eddagala lye bayita katazamiti liyina emigaso mingi nga weŋŋenda okunnyonnyola. Mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi wa liroledde mu magezi. Musibi mutya batabani bange ne bawala bange mwebalukakkalala bya emirimu gyonna. Tutandise okusoma kye bayita katazamiti. Katazamiti muganda wange omuti guno gufaanagana weguti. Guyina emigaso mu kujjanjaba ekibumba. Tukimanyi bulungi tunno ekibumba kye kisengejja ebikyafu n'ebirungi ebiri mu mubiri. Era ne bitambula bulungi mu mubiri. Ekibumba we kiremererwa muganda wange kitegeeza ogenda kulwala okwekutula. Mulimu abayina ekibumba nga kirimu lukansa. Bw'obeera nga weekutte katazamiti ono n'obeera ng'omunywa muganda wange agenda kuyamba okubeera nga owona ekirwadde kya kansa. Era katazamiti muganda wange awonya akolanga gundi antidento ey'okubeera nga omuntu oli mukyafu muggwe nga ggwe omuntu, oyinamu infections mu lubuto nga ggwe omuntu, oyinamu ebizimba munda muggwe ng'omuntu. Katazamiti ono ne w'oba ng'oyina ulcers agenda kuyamba okubeera nga akuwonya ulcers, agenda kuyamba okubeera nga akuwonya ebizimba eby'ekika kyonna kyonna. Mulimu abasajja abayina ebyenda nga ebyenda byabwe biriko ebizimba, ne mubamu omukazi ng'ayina ekizimba. So bw'obe nga weekutte katazamiti ono n'ogattako muganda wange luzimbazimba, n'ofuna katazamiti n'ogattako ne luzimbazimba muganda wange nalyo liba ddagala, n'ogattamu ne ssere, bigenda kuyamba okuwonya ebizimba munda, ligenda kuyamba okwoza olubuto lwo oba okwoza ensekezo nga ggwe omukyala. Era katazamiti awonya ulcers kuba omuti guno bw'ogunoonyerezaako ennyo bagukolamu n'empeke eziwonya ulcers muganda wange. Era muli mu baganda bange muganda wange ng'oyina infections zikuruma zikutwalidde ebbanga era zikufuukidde ekizibu, nga weebuuza waki infections zinnemeddeko oba wakazijjanjaba ne zikomawo, ogenda kwekwata katazamiti ono muganda wange ofune n'omugavu. Bw'omala ofuna omugavu muganda wange ne jirikete ne kamunye obifumbe obinywenga n'okubeeranga obitawaza wansi ku ggwe omukyala, ku ggwe omwami beeranga obinywa, bigenda kukuyamba okuwonya UTI ego ezo infections ezirumba musulo oba eziyita musulo, nazo zigenda kukuyamba okuba nga zigenda. Muganda wange katazamiti ono agonza olubuto nga wenna kunyonyodde mutino ebikyafu byonna ebiri mu lubuto. Mulimu omuntu nga wagenda emmanju yekkama bwekkami. Bw'obeera ng'onywedde katazamiti ono n'ogattamu ekisandasanda kigenda kukuyamba okugonza olubuto lwo nga ggwe omuntu. Era katazamiti ono ayamba abantu abawulira nga buli kaseera bawulira bannyogovu. Mulimu omuntu nga ye buli kaseera omubiri gwaguwulira munnyogovu nnyo, era agenda kukuyamba okubeera nga embeera y'okuba ng'onnyogoga evaawo nga yo. Era ayamba ku agundi ayamba skin okubanga tekaddiwa. Mulimu abantu nga bo muwala muto oba musajja muto naye ng'alinga muntu mukulu, bw'obeera ng'oyagala kubeera anti aging ng'oyagala kubeera nga tokaddiwa ng'olususu lulinga lwa mwana muto, osobola okukozesa katazamiti ono n'obeera ng'omunywako naye ng'ogasseemu ebikoola by'ovakedo. Kuba ebikoola by'ovakedo biyina emigaso mingi era biyina vitamins nyingi eziyamba okutereeza olususu muganda wange. Era katazamiti ono ayamba omuntu alumizibwa oba asumbibwa okubeera nga yeebaka. Mulimu abantu abakoowa naye n'akoowa n'agenda mu buli otuno ne tumubula.
wobanga onyedde kukataza miti ono nga omugasemu green tea ogenda kuyamba okubeera nga owummula bulungi ddala baganda bange abakolera mu office ku computer okuva ku makya paka lweggulo bakaboni netandika okubanga emuluma nnyo bwabeera nga anywedde kukataza miti ono agenda muyamba okubeera nga awona peini yeyo n'okubeera nga asobola okuwummuza obwongo bwe n'abeera nga naye muganda wange asobola okubeera nga yeebaka bulungi n'okubeera nga takoowa nnyo obunfunyi bulungi muganda wange kataza miti ono asobola okubeera nga awunnya omutwe ogubobba bobba mulimu abaganda bange abalina emitwe nga gibabobba bobba buli kaseera asobola okuyamba okubeera nga awunnya embeera eyo era mulimu baganda bange abalina obuwuka mu lubuto nga bubagulumba olubuto n'olubeerawo ne lugulumba muganda wange era kataza miti ono agenda kusobola okuyamba okuwonya ebuuko obwo oba okutta obuuko obwo ne bubeera nga buva mu lubuto lwo muganda wange nkujjukiza ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri nga ozina n'oza ne bakuyita omuzinyi era ntunda muganda wange eddagala ly'amazzi g'ekikyala eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu nyalwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya olinywera mu mata kutobya buliri muganda wange ntunda ebizugo ebyerusa ntunda ebizugo ebijjako obugalo obwakona mulimu baganda bange abalina obugalo obwakona nga w'obutunulira oba olowooza yakakwata mmanda naye ng'ate nedda yanaabye nti yannabakukwatako ku manda naye nga buddugala okwekutula era banga bwa bulaaka okwekutula ng'ate sayidi endala kuliko eweeru neewalala nga waddugavu obo black knuckles gamazima nabo tubujjanjaba era tulina ebizigo byabo tujjanjaba mukummwe abeeyerusa ng'ebizigo byabookya mwafuna obutolo bwojjo bwa waite amaaso gabasiiwa tulina ekizigo ekisobola okuba nga kibazaawo eyo dead skin gye mwatta n'ebeeranga eddawo muganda wange tulina ekizigo kyabaddugavu ekiyamba okugyako oluwumu olusolo muganda wange okugyako embalabe n'enkovu muganda wange tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe kiba kya 5,000 kugirako sabbuuni ne oyiro tutunda eddagala lya muweebwa omuweebwa ajjirako olufuno n'okweyambulula n'okwogera olulimi lumu n'omuntu era tutunda eddagala erikomyawo omwagalwawo omwagalwawo aba yakukyawa ziba ennaku 6 ng'omwagalwawo akomyewo obujulizi bwe buli muganda wange ntunda eddagala lya supalooko okulookinga omusajja n'abeera wansi wa bigere byo nga gw'osaanidde okuweebwa gw'osaanidde okwagalibwa era gw'osaanidde okwanjulwa era gw'osaanidde okubeera nga oyagalibwa wekka nalyo tulitunda tutunda eddagala erisika ebigaaga tulina basenga abasika ebigaaga mu nnaku ziba 3-4 ng'ebigaaga bimaze okuvaayo era tulina basenga abasobola okutuuza nga ggwe omukyala n'obeera nga ogunjuka mu kigambo ky'ekisenge nawe omusajja tulina bakojja abasobola okutuuza n'obeera nga ogunjuka mu kigambo ky'ekisenge n'engeri gye bakwatamu omukazi n'abeera nga munyumirwa mu bufumbo wammwe muganda wange ntunda eddagala lya kabina eritereeza ebbeere eryagwa muganda wange ebituli ebiri mu kabina era tutunda eddagala erijjako mugaba muganda wange bagamba obulungi okwefaako twefeeko tube nga tunyumira mu dduniya ya Mukama akuume atakuumira mpeera Mukama Katonda abampeere buli kimu kye mwagala amiina. Leero tugenda kusoma ku ddagala lye bayita katazamiti kuba ddagala nnyo nga gye nkomeza muganda wange omusoga aliyita omusaasira era w'ogenda ate mu